Yes, yes. Nera still tubakulisa yo abali ku FDS TV. Hey, ngabuli jo kazi no mulama kwa fe ugona kwa yonze ne muganda wange chemanyi nti tugenda kubanga tugeza ko okutunulira mu nga tuingira deep tukoleko analysis nakolwa lero zigera eh nenga te chibuzisho nakolwa lero chigenda kubanza government yaraba chi echali chigenda mu maso nti abantu bali batibwa nnyo ebikolo byali bingi nnyo mukundi mu Uganda na okugamba buli kanaku wabeerayo ekintu ekijja nti simanyi abakazi bafudde simanyi abaana bwe bati babatidde wali simanyi abayimbi babantu bafudde abayimbi bazze nga bangi nnyo abafa mu bintu ebyo simanyi abantu bazze ababodaboda basa abantu ebintu ebityo gavumenti neva neereeta kamera ekitegeera neeta negamata tulina okukolaki okuteekawo kamera zizino okukolaki okuyamba okubanga zitulaga abantu abo ab'enjabulo kiraba abakola ebintu era bazze nga mu butuufu bazuulazuula abantu bano ab'enjabulo badde bajja bazuulayo obusongasonga obutono si busongasonga bazze nga bazuulayo abantu nti era tulina abantu banyuma tulabye nga babakutte ababbi ba booda abakuba abantu obutayimbwa ne babata ne badduka simanyi bano bagoba yanga mu simanyi bani abo naye kati ekibuuzo ekiriwo olowooza kamera zino zina ekintu kikiyambye nnyo mu ggwanga Uganda? Kubanga nze nsuubira ensonga kuzimu waki kamera zino baazireeta twali kubanga tulwanyisa kale obumenyi bw'amateeka mu ttawuni. Naye nze ndowooza kamera zino nakaziramu incidents bbiri nze kale okugeberera okwange mu kujjukira kwange okutono waliwo ndowooza akabenja akamu kaali awo ndowooza yali kira loodi waliwo akabenja akali awo saidi zaawo nti kamera zaavaayo ne footage oyo ono omulala omulenzi ndowooza bamukwata oba ndowooza bakasimu waneno ku ndowooza nsambya loodi awo ku Bent One Cross Street awo ndowooza mu ttawuni nawo zaavaawo ne ziraga bulungi nnyo naye twalaba incident endala kamera zino wizaayo zirina okubanga zikolera bwe bakulya waneno abazigu bwe babbira wano abachiipu wanene saidi z'ennaasana nti zaaliwo ne bakugamba nti ekimotoka kyazisiikiriza tebasimbayo ekimotoka nga kibwamu nekizisiikiriza nekizisiikiriza abasobola kuba abantu ba excuse naye nga tulabye nti obuvuyo bungi obubadde buzze nga bubeerawo abaana bangi abadde bajja nga bakubwa naye nti nga nze neebuuzamu nti nga futejo tetumulaba kubanga twali tulaba nti twali tusuubira nti artisti kijja kubanga kikendeza nti nga futejo tetumulaba tugamba nti gundi edi yavuddeyo n'akola ensobi eno era afutejo uno tumulaba kakiripu kaakano agenda akola ki empozi waliwo n'omuwala omulala gwe batiriyo salizeyo mukono ndowooza gwe batwalira ku bodaboda ndowooza naye futejo ne baamulaga baamulagako ndowooza katono baaviira mu tawuni awo bali bamutwala ndowooza kamera zino zandibadde nga zituwako naye mu byalo kuba mu butuufu waliwo ebintu ebibeera mu byalo eyo abantu era beetireyo mu byalo kyeyika bwe baba wano mu kibuga bwe bategera nga kamera zibabeerako nnyo ne bagenda te mu byalo ate tubulira abantu bafa juzi wano twabulidde nti wali emagamaga waliwo omusirikale omulaakoporo Cherukut bafudde yafudde ate baera bamusaze nga bamutemyeko neki n'emikono otegera olowooza kamera zino zandibadde nga zeetagisaako at least zibeereko naye mu byalo oba anti era obuzibu obuliwo nti mu byalo ebiseera ebisinga abamu tewali masannyalaze ate nekirala nti tulina okusooka ne tulwanyisa gundi zino ebibuga bineeno singa tukiraba nti kimaze okuba nga kiwakinga out wano mu ttawuni awo ddi tusobola okuba nga tukirowoozako kiekisitendinga bwa mu byalo naye nti mu byalo ebiseera ebisinga obumenyi bw'amateeka amasannyalaze tegaliyo ebiseera ebimu nagamba okozesa sola tulira assure nti ebiseera ebisinga nti wano mu ttawuni ogiraba nti kyerererezi nti osobola kuba kamera bwana kuva wano wali naye kati mukyalo wanaabeera emiti wanaabeera ebibira kamera ziyinza okuba nga zitutawanyamu kugenda bwa mu byalo eyo mukyalo kirina okukolayo kunyweza security security yayina okuba nga enywera nti wano tuba tunyweza kamera nga zikola bulungi nnyo then security forces ezimu tuzibona tuzisindika wa mu byalo naye nga security abasinga ate abamu era be bakola ebintu ebikolaono yafudde ekikomisa baakuta abasirikale munaana nga bamaje bonna nga bwe bakoze gundi bagamba mbu balinako omukono muki mu kufa kw'oyo koporo kati gwe oyogera ku security ate ekyo kiba kiresa ate kifaananyi kirala nnyo nti yes security eri suppose okubanga etuprotectinga kugamba n'ebintu byaffe naye ate abamu kwabo be babbi yes
Tuina cases ezabasirikale aba getting involved mukola ki mubobbi era bebamu abo nzichinga mati bebakuba n'abantu amasasi kubakati bwatali trained atagenda ako mugundi mu training wa nti ogenze kuigara kuba mundu ye ne mundu obojijawa ono jijawa yeah by the way nange ku nsonga eyo kutta abantu n'amasasi ze nsonga eyo nzisaba kubanga kitunuliza nnyo kubana abantu ba layperson kubanga abo bantu abo tebalina mundu ate abantu abasinga tebali trained either aina kubanga yava mumaje obanga yaliko mu polisi kati nga yavaayo nga bakola ki bebakozesa ye emundu kyemmanyi zisimana mu Uganda ziri registered kati kyemmanyi nti Uganda polisi ya Uganda ba gavumenti ya Uganda amanyi emundu zikozi zitulina so kati sisubira kubanga abantu ba bulijjo bebakola ensonga ezo era kitegeeza ba polisi bali involved mu kimu ekyekintu bali involved mu ekyekintu so kati awo security erina okubanga muzeeyi avaawe nayo okubanga ajinyweza alina kubanga atekinga action ku bantu abo wauli anti gundi bamusonzeemu olunwe avaayo osooka okoleki omubulirizeeko nnyo buuza waakiyigo basonzeemu mubona bona waki bakoze ki basonzeemu yo kubanga talaba bana ekyali ewali ekita ky'abantu eyo saidi zeye Masaka ekigundi ky'ebijambiya waliwo ebibaluwa waliwo omu ow'amagye gwe basongamu wa polisi omu gwe basongamu nti oyo yatutuma naye kati nga ya bamusongamu avuka bagamba anti ate naffe abatutuma bambadde ekyekyabala kyonga ekikyo then nebayoka bamugya mu kamera kubanga ali mu kamera namugamba onaye kataliki tali soba nebamugya nakola ki nagenda naye singa otandikira awo nogamba oyo n'omunoonyerezaako ani gwayogera ani gwategeeza namutakoma ku ekyo namuteka action okunoonyereza talking about corruption olunaku lwajjo kyekyabadde kugamba lwabadde oluyimba lwolunaku omukulembeze yavuddeyo nayogera byonna byayogedde buli kimu naye katwagala connecting corruption ono enguzi ne kamera ekitegedde connecting olowooza banaababbi omubbi tasobola kukolagana n'omuntu abeera ku kamera nti oke gundi wane gundi wane natete twaliwo kamera kati ate bo balina tageti yaabwe nti oba bagenda kubba supermarketi enatete awo kati bo ne bamanya nti enatete wano at least waliwo branch ekwasaganya ku kamera ezo eweereza eri eri gundi mu control panel eri kati olowooza kisobola okugaana ono genda n'amanya nti oke abasirikale gundi negundi oba batechnicians gundi bebali mu control nasooka n'agenda n'abalabamu nabawo kintu kidogo bone badde eno kati olunaku lwokolera egundi ekintu kyabwe kamera nebazijjako bona badde ne babba buli kimu oba ne bakiteeka ku stand still nti ziba ziraga nti mulaba nti natete iyo yonna erabibwa naye nga mu butuufu tekola ki terabibwa si ye natete gyemuli mukulaba yabadde yajjo nga bayisadde ku gundi ya freezing dawe ndabanga ekyo ekizibu kubanga si buli nga bagamba nti control pano yawano eri wano eno ya kamera ezo tebasobola kukyogera nati kati kubanga kati gwebadde ogamba nti wayinza okubayo abantu abo era kati kiyinza kubanga kyokuzizayo nti mpozi era nga ababbi bogamba nga baviiramu ebinadamu mu kamera department omanyi nenye naye nga bebakijjawo naye nga omuntu kati nga owa bulijjo oba omubbi wange okuva eyo saidizayo gundi mukono wa kuva eyo balala Masaka kimubeeya kizibu okujja n'agamba ha kikati kati wane saidi zenasana yinza okubanga abali kweyo gundi kamera system bali waneeno kangene mbe nga bakola ki mbaba ku kikono nkola ki mbe nga ngenda nzibyo nga tebakola ki nga tebalaba vuiki footage nze kyembadde ngamba nti singa baga kamera ebiseera ebisinga bagamba emmuno tezaalabye ate vuiki nga amasanyalaze gaba tegavuddeko kati ffe tugamba anaafulingaani kubanga kamera zote zibako 24/7 sanyaza tegavuddeko naye mu tugala besinga bavayo nga ne excuse ye nasana bajja kuleetera endowooza egamba nti nga bo kintu kiri mu sisitemu yaabwe nti bakola ki nti gundi katufugeze minisita uswata wa ABS be banene ba wano bwaba agenda kubba ekintu wano ku ABS ajja kola ki tetwagala ki tumu exposing amanyi weziri naye wonoba omulabye
Ah, ojagamba tonas kwaga kusinge amayinja. Kusinga amayinja. Toja gino kulechi omogere omogere ko munagundi yakoze chi. Chaka chiri wetu. Ndio watu manyi chi wao achitwala hizo kuvanga just achitute. I know just kwa relocation. Eh. Eh. Era bila na gamba atwaga kaza wali. Naye mulusa agenda nako. Ne kwa chomola bavuda na incident obutono tonowo no wanga kuze chi kamera ngazo zibulabi. Nebi na byamanyi gundi baamuse etubitabo. So far, President Museveni just of recent, yabadenga launching a gundi yo, a camera zezu. Abadeta jira launching from the time of the installation. Babadeta wakulachi, yabadeta launching anga. Na ye, so far, already waru cases that tulabi enti, one of those gundi homes, kachitwa enti homes, weva controlling la gundi yezo, camera zezu. Already so far basanga wako, abakozi ba munga bebasi. Na bebasi. Ngabali mkwe waka. Chiri nomo. Choko oli agena na ingi la mkundi, na basanga wakwachi. Na chukuse chunduza, ngena chidamu, mchikubu uze, ngatukwachi, ngatukomeo ukivako mbulangwa. Fala, umarabi ena wa ABS TV, ndoza, gwego mbulama, sawa zonu kwetuliko, tulimugeza kukutema tala hapa, tuku wame vituli where possible, atene utereza where possible. Paso kitu kena kwa mbulango wa fele, tukomeo, tutandikila wenye wetukomi. Ulika wewe no mlago wa ABS TV na aliyo mulama kucha gena maso tucha yongera kulaba kutunula mu mbera zino FBD tugeza ko connectinga gundi camera zizino ze baleta za security camera zizino ugeza ko okuziza ebintu like ngo kuwa abata bafa kupiwa bintu ebicho utegera ate to be connecting ne corruption nga obabadde mulama gwachi ogwajju tugeza ko kulachi kubikwa saa tulabe ebintu bino bisobola okutambulira wa mwini kesi okiraba yes so awona wotubadde ya kamera kamera olaba ne kamera zino kuzeta era mwali mwe bilomira inti sente bazisanye bazigula nyinde okusinzira kuchi ezaino zigulwa awe nguzi wajiramu nti sente zaino okubanga zeta kamera zineno sente zasuka chi obunji baze cha kusente nyinde okusinzira kuchi nti kamera si emu ebali ya mitwalo 5 baba ajigulya ku mitwalo 7 yo bajeti yawe kiwe gamba Esegeza era stiri waluo enguzi. Enguzi aliwo. Kivula msaji wa mundo za yabade gonji, deputy speaker. Yaga ya fena bali wano nifti, tulibali wa enguzi. Yabade na agama. Sabi ni chekiem ya agama zenze siri. Iye itali. Ata manyinga ya kulile enguzi. Ati. Mwanga vili chimu chiba kuye. Omanyi wa chinti ya ajukulira. Ntiba kule mbira wanga bajiri ya chitekeza ya ajukulira. Yes. Ya bali nakubanga bayati. Uwobe la mzade. Mwina makago, osegera. Na abantu abana bonga babbi. Aha. Abantu bokuchala baba manyi ya makago machi. Mabbi. Nga nawe tata mukola chi? Nawe muoli kulanga. Baba babbe ebintu ebi baba bitwalawa. Osegera. Babi beri babireteno. Kiba kitegeza nti nawe muchi first soke tutunule ku bakozi nga tuli nga tuchalia mu corruption. Kusaidi ya mkulembeze. One, tuina wakoze wa NRM. Manji nyonyo mbaba. Ababa deo, nga actually nga nama mtu bafu nako ene benefit from the president. Nga yomu. Na yate, netunu nanti, banavana wazi just of recent, wabucha mani, ba Catherine Kusasira, ba Gundi, ba BGI, King Michael, Bebe Kuru, awaka just, ba Balamu. Nga mwimu, ba legend mugundi mu NRM kuchalo cha mwaliye chiamani wa NRM kuvanda uzanga na kazali vanda matishata ina kishatika NRM achusa kuchusa tena chafuna mugundi mchivina angeji mchivina achi na hati mkulembize ye na vana gama ta bigi ayu kwa tente makumi ya satu kingima yiku kwa tente makumi ya satu bala mkugama banova amina abo naba ababela ne Catherine Kusasira ne driver Catherine Kusasira wafulu figa watu wane wafunente nenga mwini mwumu msajia wa NRM wa yeo akubela NRM wa kaludu kubade one nga fetuja libana watu wa NRM irago nchifana ichi uchula wa mwaluba mwakoze watu Museve. Oye. NRM. Na hata funaka ntuku na. Museve. Gundi. Kati tuwite nguze yu wa usosoze. Sima nyati kati kukula wa usosoze. Kati kukula usosoze uwa nguzi. Ndava nti. Mzei. Ainamo echizibishimu.
nti omuntu asinga mukolere nnyo nti kinga wechi alekana akagendo kano ino olugero balwali oli mu Bible nti oba muno gundi indigaweziba obo inendigazo gundi indigazo ngo ina nyenje oshimayo enebuze eva kuvunda ku mugendo joleta nokati osokubango jikata kujine ino ibona utajifaya kuti akale cha kugira nti baba dala bamunga balimu engeri ya side to side webati aba basembiza asokubanga kwachi mumalo okinga nimugati muzego tuno kwachi tuno kubanga tulonda tebana tine system zalaza nazifude ndikana bali bakamba ah nafira tufako tega singate naye abadanyweza abantu babo namanya ti bano bange atubanyweze bano abale kale bamuwabula dhani omanye kiba kibi nnyo okufuna kati omuntu naye na agizako kuwabula ate n'omuwa sente obenga omuzibikira okuwabula ekyo kyabadanyina okukola kyokukola not kumu appreciatinga kubanga inze we mama denvayo ne ngamba a president Museveni wanoge wano you have gone wrong oyina okubanga otereza mu wano ne wano tereza mu kino na kino na kino wekyo kino okubanga kitambula naye ate nga ebyolabanga abakwe exposinga muki mu public ndimbanga akubiyemu ebituli gwe n'ompa sente nze nkola kinsirike onzenya kusirika nete igwayo yakuba teriteredde kino kye kimu nti abantu abamu abagezaako kubanga bawabula ku kamera ezo bava no abakola kino babaatakinga ba mu parliament kyalimu nga bagamba kamera kitufu tuzireeta naye ki nesezi zireetako kinyingi tulete ekintu ekiri waffe mu kimu zino sente ezitulimu naye akuba nti waliwo abazaddiru yaabwe nabakola kino babaleeta kati ne kusaba ya leero kamera zina kubanga zikola kifazisubiramu kubanga zikola kubanga abantu bakyafa ana damu kampa wenyinyini abantu ne bababira danyi kamera weri tegera nti abantu singa kamera zino zibadde nga bazi tafanya nga bazi takusenda nyingi ne azikola kinga zikola mulimo gwazo basaba tabamu na yugala no ma complaining omuchara nantu mu Flavia agame nti ne kamera nazo ezo zono ze mogera ko amazima gali nti era bafere be bajiduddemu atono bamwita Patrick Kiripat abantu baina mada Patrick Kiripatrick ya gamenti Mr. Eddie mwebale kutuweleza na ye amazima gali nti Museveni ye yakulira enguzi agame Museveni yakulira ki enguzi ale tuina ogwe baita Nandudu Janet Nandudu Janet agamenti ebintu ebikwatagana n'enguzi Uganda yonna kati nfu okutandikira ku mutunzi wa membu wansi nono awa emirimu za now awa kisigena kyogera memo ya government Mukisha Isaac ye agamye nti yes mwe bali kutuweza program edi onyiriri de okay fine mwe bali kufati ku abande mukazi musabe bamwita Mukisha Isaac abera musajja ne yagamye nti amazima gali nti enguzi zabadda enguzi okulya enguzi kwavira dada kwavadda iye nagamba nti nga naamini tanazaliwa ne omanyika ti okulya kitinga ku point yoyo nti enguzi wadde bayavadda ne funajja kada negenda bwetu nebera mu masonge eribwa tulina okubanga tuva nti tekna actions okubanga tukalakinga tulwanyisa enguzi Romita divine natures agame ti enguzi tegenda kugwa mu nsi si Uganda yoka naye ensi zonna atwe the whole world kyalegeza kutegeza mosi na mulimu enguzi mukulu senior Michael ekibuzo ekirala kyembadde nyongeza ko okwagala omulaba PSTV naye abeereko ne chat nga bola bakati abatesiza bonna wano bambi tuli fine no buyinza Joel message yonji tujifunye ate omukulu kabako kuli aga ye kabaka gamba nti enguzi ziri buli wamu ntano kati kibuzo kyange kibadde nti abantu bano nga bwe tulaba nti kamera zizino omuntu okuziberako from morning paka saba mukaga kibeera somehow tiresome tulaba ne batrafiki benyini ababeera ku nguudo time etuuka nti agera natandika bulungi nga ina amaanyi ate okutuuka saawa nga mukaga ogwe misana natandika okukola ki okukendeza pressure okupondoka kati kamera zino abaana bana bajibera ku kamera zino nze nsuubira nti okay ka kikubuze olaba otya nikeso abanga bakozemu ku gundi kyenyi shifts nti omuntu abaddewo okuva kumakya okusigala active
nokutua results enungi omuntu abadde okumacha babero bakitambuze ekintu pakanga sawa musanvu abalala bakolechi baje abalala shift ndabeje ejo sikiga kiziza kiri kye kugamenti walu naba ma abasangibwa nga batudde mu control naye nga bebase kati omanyi otya gundi nti incident gundi ya guddewo ngate wabadde wese uti reporter yuko entugive anti katolaba akiri bwachitie nti chemanyi buli camera we recording sikigane kyo kutusa kyo samu kwanga chiba chiba sota samu muto kutula amuchimo for almost 7 hours chiba sota samu na ye wanga gudde incident nibagamba incident ya gudde kasubi baba no kudona playing a back bieso do kuba kati egudde olwa kusatu obalo akuna babi agudde ogulo bayi bayi no playing a footage washi wejo kwa chemanyi e recording up a day nabasuka na playing a back that footage bazeyo aha nabaka wala badala yakute kitu kila kino banedda ekyo ekyakubera abo muno bakoyo banedda tebakoye tyali badde issue unakufe kola ki okutuwa footage yabaddewo ba bajja kuda banonyeza kubanga buli kimu ekibeera baba balina okunonyeza akatuma kugenda kuma okola kyo kunonyeza ali mu kunonyeza bali badde okakati ba playing the back namba ngatwa ki results nti eh muntu ngatwa amulabe ne bwat ne bwat yatambude bwat ne bwat tegera ngwe omanye ekitegeeza gundi onako olulamba okupata footage oyo ate omuliwenye olwakuba twabadde webasi oliwaininge gundi footage eyo emabega atambule yuno kiyinza okutwa ate nera lunaku lulala no no anti that about twa lunaku lumu kukola ki mbuzi mugenda kubidusa budusi nanti aba bantu abo just inti few hours mbona mu report wago incident baba wa days to do what to do their investigation then ni coming up with the report wagamba tretina kitulabye kamera za kutte abantu za yakubiwa obulaka oba yakozeta nayo kakoma ne report net chemanyi chensubira kasi sisi ngama mno chichiri ne chensubira those cameras ziri coding up a day nti wetuka ne vaka tugeza kusaba mukago gwe kyopa kusaba mukago runa ku ruwedde yufute nyala mu store walinga de ngaka ki ngata ne ko runa ko lulala chensubira kati nganze babo kyali badde Tisinga wabera is that you never do. Tude ku footage wolo lunaku. Nti ya Wednesday wabade ochi is that you never do it. Ne bagana ba playing back ugundi lunaku lulamba. Ukutula sawa 12 sawa 2 munya sikizibu. Ngolaba bulabi nga footage atambula. Usoba kubanga olaba uwo bade active ngolaba awuddu sawo kubanga lutuzo ga wana wasumagide. Mono nalabyewo a ngoddu samu. Ngoso kubanga tufuna ki report enungi. Yena aliku ABS TV. Ensonga zezo de tugeza ko okula okutunulamu tuline ngeje tuli connecting a corruption ne gundi ne kamera zino ezaletebwawo ebintu binyinye bibaddewo mu kamera ejo omwana w'embalala yafudde abantu bamuyingiridde yabadde atambula bi omuyimbi ne bamukuba ne bamutta tugere saa zino mufu omukulu bankazako black yes black bim black omukulu yakoze ki ya fudi so fije jebugeza ko kubisa kuza e kamera zino zani tuse ko ne mu byalo uba embara tazidi yo era kamera zino wamu kubere embara nga ziri mutawo ne nga tazidi mu byalo e kam zinga mad kamera zino kira bikaze taksa ko ne mu byalo mwenyini ti at least every village nga muri mu kamera zinga satu satu every village cost nene egwanga yafisha leba mfuna ampola ina send sente bizaba sikula ne batwala 1000 sente ne bagabira ba bagire tens gwe kamera katuna agambe echo nye kandi kuba maka gondi kuba maka fananyi nga mabira muri mu gondi kamera mabira eh yakuba yigenda yita mabira weriti kati cho gamba olaba wana mu gondi chiri play ni wanene wakugamba yaganyo kwata ne wali omuntu waswala kwa kamuti mtu yeye kumapuma mwati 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 jire miti minene na asolo kwa ulaba kamera jayo mtu mchilo mzikiza ila ne mbejifana yinereta nga yoye nyini sina chigana neze ngamba mumbeira ngatusambe sambi yako ii ngatusambe sambi yako inti wantu ulaba kamera zibere mbifunga bilichi nga bila vika nga chikale chichere zichitanga ala chichira vika atisi niya maiko chichira vika to be sincere kamera zigenda kwada gundi ekyo kyonati ekikolaki ne ebintu bino ebikolebwa abantu ababi b'emitima aba abaine emitima emibi bikolebwa ati mu gundi
Iyo mubyalo mukutwe kugamba muziki zeyo urabaye no kamera yakwatanga na bayanga murunga bakuba umwana wa piki asitenu kigo bisate ari kamera ya government itaya person yari ya muntu kati banuko bagino kuyiriyo ngate bamani ntiki kamera ziyeriyo ziriyeyo bone bagwa ko kumusaje wabora ne bamukuba kuba ne bamuta bone badukane border era kati singate yari kamera iyo kiba kitegeza ati still kamera zino tazandi badina chimuchoka nga nga olaba kusonga za kamera baya watu babuzine tunoze bali tawana mu Kampala gwayagala bazibunye egwanga yo nayona bagya kongera bachi babesente tegera ne kamera zimu badani so kuzipa izimu bazibayo nenga kamera ateye kwata cha babbi nenga bajibayo aze chemba denjaga kusonga yo mtayo sija kuwagira kutola yo kamera kwa mtu wali masanya za kisoka nalo nagame kusaba sola tumanya nti msala kwa guno emyezi kuba emyezi 3 ndo zanku beba detonya butonya sola zibata zija kola bafune kamera zideno mu town kulayanga zikola mu nimogwazo buchi bulunji nti apa biziba kwata zibala ba bulunji deni fetu ko kigeza kugamba kamera tezibera mu cyaro tuzitwara mu cyaro kugamba yote bafa bantu bafa kashaba dinga point yangi beti ndi wana mu town zimara kola bulunji ndi a umuntu zamurabye gundi abadaba nzimuraba gundi yakoze bwe nzimuraba nituba kwa daba bantu then abantu bamukubana aba police bechabo ba RDU tubatwale mwe ebifukwa nga mu byale iyo mubera mu kufuba ita bukatiro ndi a ekisanye echo katiro tutekayo kuchikuchi kwa abase twite babere mwe ebifo kusoro kwa chi okendeza kuchi kukubu abantu balenga batya banga uli anti munamuni aba police mu kinye kitundo mba mujja kubako okutyo kola chi okola mu buvuyo sinia Michael ungatumaliza Uganda jirawa mu myaka nga 10 maso security wise security atenda kuzina badde gende kendera bukendezi nti twali tugenda tugwa nti twatandikirira mabega je twakulira ari tuli anyo bantu wafa naji ne myaka jwale jize myaka esa kuva ku myaka ya 23 mabega ena batwade bayonga kubanga bafa bufi kyeso atuga kubanga tulwana nyo kubanga twachi nga tulwanyi se kintu ekyo kwa atla training abantu banji nyo kati anawide nga na police bagamba dagala buli muna Uganda benga bakola chimba mutendese mabe kone ka technique ka gamanyi muchi mu byamajyo bane mundu so kyeso ya tujja kuba menye wamataka bujja kubanga security bujja kuba bijitereza myaka 10 eh tujja kubanga kugamba tujja kuba samu au singala na mbajja kuba batekeza those actions bagamba na ba police na ba bulungi nyo ba trained bulungi nyo nyo akola omulimo gwabwe nga bagana ensi yabo kubanga jikolera ebintu ebirungi tujja kuba tuli bulungi nyo Miss Vanilla oba Allen Kakoza kutumide konyo nga ndio poli ondaba ateka kaire kubiriba nabo kutumide konyo Tina Praise nabo kutumide konyo poli Shifa kutumide konyo Dori ni kivanda nabo kutumide konyo ate Mariam Kakembo mwena muri mugamba kwe muri mutulaba omulama mugwagadde nyo ate Tina M nabo kutumide konyo poli ate waluwo n'omulala ono bamuyita Asha Aisha Raizi nawe mtumide konyo so unakulwa leo wetu tutambude mbadde munange senior Michael of Uganda nga tukeza kutunula ku kumbera etambula makati ga corruption neno kamera chichi chi kugamba chi linking ebintu bino okubanga either bikwatagana oba byanja bulunyo kitubadde tugeza ko okola chi okutematema so unakulwa leo tugamba Irene munaye nakazibwe Irene nakazibwe tukwagaliza munange okuterera obulungi obone mukama tusaba akunyige mwena abali ku ABS abalwadde tubasabidde konyo mukama ataase mubere bulungi namwe mwena abatwagala n'abanjagala nga 2256 bannaye tubagaliza kino ekyoka onako